Mukama yebazibwe ab'emikwano, Mukama yebazibwe ab'Oluganda, Mukama yebazibwe mwenna abali eyo abali ku Salt Media, abali ku Salt FM zonna gye zisinzira okubanga zibaweereza. Mukama yebazibwe abali ku Salt TV platforms zonna okuva ku free to air okutuuka ku DSTV. Mukama yebazibwe abali emitala w'amayanja abali ku Salt Media app, abali ku YouTube ya Salt, abali ku Facebook ya Salt, abeekuumira ku Salt. Waliwo abatu challenging nga ali bweru naye nga yatubulira ke tuteeka okutereeza wano nga kabadde keekanzeemu katono, naga radio evuddeko okwo katono ku app, TV evuddeko okwo katono ku app, kwegamba naga YouTube tetambudde bulungi. Njagala kwebaza mu ngeri enjawulo omukyala ayitibwa Julie USA, muwuliriza wa Lulango n'ababeera mu studio bakimanyi nti programs ntono nnyo zoyinza ogamba nti eno yabadde egenda maaso talina kye ya contributinze. So Julie USA webale effort yo tebera ya bwerere okututegeezanga ku kiyinza okuba nga tekiteredde ku mikutu gyonna gye muwulirirako ebweru. Mwebale nnyo obudde bwe mutuwa, mwebale sente zammwe ze mututeekamu, mwebale data wammwe, mwebale byonna, mwebale abali mu Uganda ne mawanga agatwetoolodde abeekuumira ku Salt Media, nga mwe temuva ku Salt TV, temuva ku Salt FM. Abamu yabafuukira sinzizo, abalala ne bafuukira essomero, abalala ne bafuukira omuzadde. Ekyono kyongera kakasa nti Salt Media is a mouthpiece of God. Katonda akozesa Salt okutuukiriza okwagala kwe eri abantu be. Bakulisizayo ku mirimo, abatuuse ewaka, nammwe abakyatambula abali mu makubo mpolampola, abataddeko radio mu mmotoka, abataddeko radio ku masimu, abamaze okutumbula, abatuuse ewaka n'osanga ng'era yeeriko. Nyina mukwano gwange omu, mukyala wa muntu mukulu mu ggwanga, namubanyumizaako naye ndi challenge di kyensonga lwaki mba mwogerako nti mu ffumbiro lye muli mu radio, buli kakoona n'awali laundry waliwo radio. Bw'ayambuka asigalako ku Salt talina waalaga, tewali rumu mwalaga, n'agamba nti ate missinga Salt. TV zonna eziri mu nnyumba kasita abaana babanga bafunye ebyabwe zonna esigale ziba ku Salt, buli wagenda agatta bugasi. So twagala kwebaza Katonda olw'ekyo kye yatukolera okutuwa loyalite yammwe, ate nange mbakakasa nti naffe tuli loyo gye muli era tubaweereza nga tujja ku ntobo ya mutima, tubaweereza wakati mu kwagala. Kye tukola tetukakibwa, tukisanyukira, tukyagala, tukikola n'omutima gwaffe. Abaweereza abasinga obungi ku Salt Media bwe batyo bakola, ate ngera balabira ku nze, balaba engeri gye nneewaayo, engeri gye nkisabira, engeri gye nkiteekamu amaanyi, and so forth and so on. So tugulumiza Katonda kubanga atukoze obulungi, ate obulungi obutali butono. Atukuumye, atuwadde obulamu, atuwadde obuweereza obukyusa abantu. Mbakulisayo mu service eya jjo ku Sunday. Jjo ku Sunday zabadde ennaku z'omwezi 24. Omwezi gwa October gugenda. Weekoledde kaki? Plani zo ze wali otaddewo ng'ogamba bwe tuliddamu okukola nja kukola bwenti ne bwenti ne bwenti. Kiki ky'otuukiriza ku biteeso bye wali olina? Kubanga ye October kati agenda. So olwaleero olunaku lwa Monday, ennaku z'omwezi ziri 25. 25 mwezi ogw'ekkumi. Eno ye wiiki yaffe esembayo mu mwezi gw'ekkumi. Era tusaba omukisa ogwo omuswayiri gwayita lala salama.
tusaba omusogo muswahili gwa italala salama nga tusaba Katonda akuwa omukisa wiiki eno esembayo ekununule wiiki eno esembayo Mukama akuteremu obwangu wiiki eno esembayo ekuwa amaanyi October ono akulamire osobola okuba nga ogenda maaso mu November nga season eyongera kutereera December alyoka amale eggobe mu kibya. So ekirala ekikulu ekiri ku wiiki eno nti ku Sunday zijja kubeera 31 yegenda okubeera Thanksgiving yaffe gye twateekateeka gye tuludde nga tulanga era gye tukyalanga naye ng'akalango kaayo kajjako makulu 63 kubanga ku Sunday nga 31 ate service ejja kuba egenda mu maaso nga tukola Thanksgiving. So mwebale nnyo abeeteeseteese era bagamba nti nteekwa okubaako nange okwebaza okuli special kw'empaayo eri Katonda. So eno ewiki gye nali mbagamba nti bw'oba oli oteekateekanga oli wala naye ng'oyagala genda mu banka bwe tunaagenda mu break bank accounts zijja kuba zikuweebwa ojja kuba osobola okugamba nti kanteekeyo wiiki eno abamu mugenda kuteeka mu banka Katonda nga bw'abalungamya wiiki eno ffe tugenda ku Kanani ku Sunday ne Thanksgiving waliwo yampadde Thanksgiving yejjo kubanga ate alinnya ennyonyi olwaleero nga 25 October nolwekyo bw'obanga ogenda zitwale mu banka oba ozinkwase bondaba ku church mulanchawa oyogere nti ayino ye Thanksgiving n'ensonga yeeno sijja kubeerawo ku Sunday naye nga kyogenda kuba kibanga kirinda ku Sunday wandibaddewo ebirala byonna bibasube naye omuntu tiyandisubidwa Sunday service mu mafuta gano ag'okwebaza Katonda akkirize saddaaka yaffe ey'okwebaza eva ku mutima ku ttaka ettukuvu erya Kanani nga wooli. So waliwo ebimu by'oteekwa okwongera maaso osobole okubeerawo ku Sunday. Waliwo ebimu by'oyinza oganika mbikole mangu osobole okubeerawo ku Sunday. Leero ziri 25 lunaku lwa Monday wiiki esembayo buli lunaku lwe tumala tetuli luddamu ate buli lunaku lwe tumala paka ku Sunday lwa kusiibula busiibuzi October. Nolwekyo Katonda atupangidde bulungi Sunday service yefundikira omwezi ate Thanksgiving ku Monday nga lumu November lwe tujja okuyingira ekisiibo ky'ennaku 14 ekya November nakyo kisiibo kya byafaayo kubanga kyekiddirira ekisembayo. Ekisembayo tukikola mu December. Kino kyamaanyi kubanga kyekiddirira ekisembayo. Nolwekyo atuwuliriza ku Salt Media beera nga weeteeseteese obutagwa kisiibo ekyo obeere nga otaapinga omukisa ogwo ogw'omwaka bayidhawo abasawo bakugambira ddala nti siibako nakugamba nti tewali muntu gwe baali balongoosezza nga tebaamugye ku byakulya abaali balongooseddwako bakimanyi bakuwaayo ennaku nga toteeka mmere mu kamwa. So Katonda atulongoosa spiritually bwe tuba n'ekisiibo era n'atulongoosa physically bwe tuba n'ekisiibo. Ekirala eky'amaanyi nakyogeddeko n'olunaku lwajjo mu Sunday service nga 24 October kyekyokuba nti
wiiki eyejja ey'ekisiibo kye tulitandika ku Monday nga eggulo limu twakoze Thanksgiving. Wiiki eyejja mwe tugenda okuwereza emyaka 7 mu nsiike nga Salt Media. Nga 3 November lulibeera lwakusatu ezo ennaku zeebala zokka. Nga 3 November ku lwokusatu olwo lwe tujja okuba nga tujaguza officially emyaka 7 gye tuwezezza nga tuweereza eri abantu ba Katonda. Tubayozaayoza in advance, tujagenda tubayozaayoza mpola mpola olw'okuwangaalira ku Salt. Era mbuuza ekibuzo nti gwogimazeeko bbanga ki? Ku myaka 7 ogimazeeko bbanga ki? Era bujulizi ki bw'ogiweera? Oli bweru ku Salt Media app, ku YouTube, ku Facebook. Oli mu Uganda ku Salt FM gye zituuka. Oli mu Uganda oba mu mawanga agatwetoolodde mu Afirika yonna ku Salt TV. Kubanga bobeera ku DSTV e Dubai olaba Salt TV ng'oli ku DSTV ku channel 373. Mawanga mangi mu Afirika olaba Salt TV ng'oli ku Star Times ey'ekisowani ku channel 187. Mu region eno yonna Rwanda, Tanzania, Burundi, Malawi, Zimbabwe wa ku Azam olaba Salt TV ku kisowani kya Azam channel 359. Era mu region eno yonna olaba Salt TV ku Zuku mu Uganda, mu Tanzania, mu Kenya, Rwanda wonna olaba Salt TV ku Zuku platform ku channel 052. Olaba Salt TV mu region eno yonna ku Go TV channel 391. Ku Go TV tuli ku channel 391, ku DSTV tuli ku channel 373. Okiraba? So twagala kwebaza Katonda eyatuteeka ku platforms ezo zonna. Era nga tubuuza gwomazeeko bbanga ki ku myaka 7 gye tugenda okujaguza. Era nga tubuuza bujulizi ki bw'ogamba nti kino kye nsobola okulikomeningira Salt. Omuntu ogiwulira, omuntu ogiraba. Mwebale nnyo abasinzira emitala w'amayanja ne mutegeeza abali mu Uganda batuninge Salt nga balina ebibasoomooza, balina ebizibu, balina emitawaana. Gwe n'osinzira e California n'olagirira ali ebusoga n'omugamba tega Salt. Ebusoga tuli ku Salt FM channel 98.2. Embale tuli ku Salt FM channel 102.6. Paka Kenya mu Kampala n'emiriraano ne district zonna eziriwo n'ebizinga tuli ku Salt FM channel 107.0. Mubende n'ebitundu ebyo byonna ebyeyo tuli ku Salt FM channel 97.5. Fort Portal neyo yonna mu bitundu byeyo tuli ku Salt FM channel 9.3. Embalala tuli ku Salt FM channel 95.0. So bujulizi ki bw'olinaawo? Twebaza Katonda nti emikutu egyo okusaasana bwe gityo kyava mu kuganyirwa okwali mu bannakampala ne bagamba nedda nange gyenva ebusoga tugulireyo lediyo ne tugisonda. Nange gyenva Mubende Kasambya Luddawa
tuteekeyo radio ne tugisonda. Nange gyenve Mbale tugulireyo radio ne tugisonda. Abe 40 nabo ne balinnya mu kyoto. Ne nedda naffe ne tugisonda. Abe Mbalala ababere nabaganyiddwamu ne bagamba n'abe waffe bateekwa okuba ne radio ne tugisonda ey'Embalala. So far tusangiddwa nga tulinawo radio 6 naye nga buli gye ziri zizimba omuntu. Omuntu gwe mwoyo bye birowoozo gwe mubiri. Kiwandiike gwali mu programu y'emisingi. Omuntu gwe mwoyo bye birowoozo era gwe mubiri. Omukutu bwe guba gugasa omwoyo gwo nga gugasa ebirowoozo byo era nga gugasa omubiri gwo ng'omukutu ogwo gwina kye gukugattako guba guzimbye omuntu. Soloti TV evira ddala ku free to air paka ku DSTV. Ab'e Masaka, Kampala ne Busoga ku startimes eya antena babera ku channel 288. Region y'e Masaka, Kampala, Busoga ku startimes eya antena babera ku channel 288. Naye ezo zonna tuzisupplyinga kati nga tuviira ddala satellite. Twagala kubebaza nti bule tutuuka mu mwaka nga guweddeko ogw'okusasula satellite mwenna mugolokokera wamu ku mulundi oguweddewo kyagenda wala. Mwenna munajjukira mu Septemba ekyakolebwa okuva ng'ennaku z'omwezi 6 zagenda okwera ng'ennaku z'omwezi 14 nga sente ziweddeyo nga twali twetaaga $7,000 naye twasobola okukuŋŋaanya $8,119 mu nnaku 12. That was a statement well spoken. Mwakola statement mu nsi nti Soloti erina kyebagattako ne mugamba nedda tesobola kuva ku satellite. Ne muwayo sente, abantu baleeta sente, si balokole bokka kubanga ffe primarily Mukama nga ntuma yaŋŋamba nti Bujingo yingira ekibuga osabe n'abantu bonna abalokole n'abatali balokole. So abantu bonna baganyiddwa era bwe twali tukuŋŋaanya sente twakuŋŋaanya sente nga abantu agira nagandi nze ndi Mukatoliki, nze ndi Musiraamu, nze ndi Protestant, nze ndi bwendi, nze ndi mulokole. Esente ze twatolooza okuŋŋaanyisa ennaku 14 zawerera mu nnaku 12. Abaali beetaaga $7,000 ejja dola nga nagyo mizibu nnyo. Sebutemba twakaddamu okukola ne muzinafuya ne muleeta $8,119 mukyakijjukira. So njogedde ebyo nga ngamba tetugenda kujaguza bujaguza myaka 7 nga 3 November egy'okubeerawo obubeezi. Tujaguza emyaka 7 egy'okuzimba society. Ffe munnyo tujaguza emyaka 7 egy'okuba nti omunnyo gunoga mu buli nnyumba. Soloti Media ekukolera eggulire, sitole n'eggwayo, tesosola mu bantu. Mulabye mawulire gaffe awabeera okusoomozebwa Soloti ebaawo ebayiirawo omubiri obanga mente ebayiirawo ebyuma ebayiirawo kyerinawo
era tulina baganda baffe ne banyinaffe abasiraamu abali kavalinga amayumba gaabwe okuyita mu program ey'ebivumbuddwa kanyomero bunyomero amawulire ga Soroti bagayita mu kyusansi amawulire ga Soroti bagayita mu kyusansi tukuwa amawulire ag'ebunaayira ku ssaawa 10 okutuuka ku ssaawa 11 ne tukuwa amawulire agali mu ggwanga lino ku ssaawa 1 paka ssaawa 1:30 ne tukuwa amawulire agakutta kati mu ggwanga lyonna emisingi nga gyakaggwa ku ssaawa 3 paka ssaawa 4 sitwale waakiri tugikola enkya naye nejjanga nnambulukufu tubalansinga bulungi kye tukola tetukola ggulire ne tusomayo limu ne tukuba ebirango ne tusomayo ekitundu ky'eggulire ne tukuba ebirango nedda tukola eggulire ab'oku kitundu oba twalijje mu central oba twalijje mu eastern oba lyavudde mu western oba lyavudde mu northern ne tulikola extensively oba comprehensively so ne beba poliisi eganyiddwa kubanga ffe twagamba mu biseera abantu bwe baali mu buzibu obw'amaanyi mu bitundu by'Emityana nga Soroti egenda n'ebiraga live mu biseera abantu bwe baali mu buzibu obw'amaanyi mu bitundu by'e Nansana nga Soroti ebiraga live tugenda ne tubeera ku kitundu ne tusoosobaza ensonga yammwe abantu bwe baali bagoberwa ku ttaka nga bikutte wansi ne bagule Lusanja Soroti ng'ebikuba live era ne state etunulira Soroti n'emanya ekiri mu bantu juzi ebijambiya nga bitabuse Masaka twakwata ebyuma byaffe ne staff n'emmotoka zaffe ne tubigumbisa e Masaka twamala kugumba e Masaka poliisi n'emanya nti ensonga eri serious era poliisi nejja n'ekwasaganya embeera n'ab'ebyokwerinda abalala bonna era nga tubateekayo live cooperations nga Soroti kweri ku ground emisana n'ekiro ababadde okutulugunyizibwa ababadde ebizibu ebya buli ngeri mu society community stories Kabere Kasasiro nga yabayitiriddeko so tujaguza emyaka 7 egy'okubanga omunnyo gunoga tujaguza emyaka 7 nga tusoosowaza ensonga ya Munnayuganda ebintu byonna eby'obwakabaka bwa Buganda tubikola ekyo kimanyiddwa omukago gwa Soroti Media ne Ssaabasajja Kabaka gw'amaanyi ebintu bya Buganda byonna tubikola bulungi abe Fort ebintu by'Omukama oyo Nnyimba Kabamba igulu tubikola bulungi coronation za Fort zonna amakanda tugateeka Fort Portal abe Busoga bwe tutyo ensonga donadona edakyabazinga tuzikola live so Soroti ndowooza naawe singa bagambe nti Soroti ekola ki naawe osobola okuttotola Soroti kyekola so Monday eno njagadde nkuyitiremu mu programu nga bweri era mu wiiki eno mu mawulire bagenda kubanga bajjayo ensonga
ze tugenze tukube olukumu mutwe noga naye n'ensonga twagirimu era ensonga eno yagguka bweti. So wiiki eno yonna tugenda kubanga tubajjukiza Thanksgiving ya Mukama okutuwonya ekirwadde kya COVID, Mukama okutugulirawo amasinzizo, Mukama okutugulirawo bizinesi ne ziddawo. Thanksgiving ya ku Sunday eno ng'ennaku z'omwezi 31. Naye ate ku Monday nga 1, ku Lwokubiri lulinga 2, ku Lwokusatu lulinga 3, Soroti lwezingako emyaka 7. Naye tulijaguliza wamu ate nga 7 November lulibeera lwa Sunday. Sunday eri nga 7 November lwe tulijaguza ku Kanani olw'emyaka egyo 7. So mu wiiki eno neyo eri maaso tugenda kubanga tukujjukiza Haji Kigo baali bafera nga begambye Soroti Media tesosola mu bantu, eweereza abantu bonna, eweereza Uganda yonna. Soroti Media si y'Abagishu bokka, Soroti Media si y'Abakyoli bokka, Soroti Media si y'Abasoga bokka, Soroti Media si y'Abaganda bokka, Soroti Media si y'Abatoolo bokka, si y'Abeekasese bokka. Stories ezo bagenda kuzijjayo butya twatambuzanga ensonga z'ekasese nga Soroti Media live. Si y'Abakiga bokka, si y'Abafumbira bokka. Soroti Media, we are a national media and we are the salt of the earth. We are the mouthpiece of God. We care about the community. Abali mawanga nabo balina bujulizi bwabwe. Tutegeregana. So programu yammwe ey'ebyobulamu tugenda kugisaba okuleera nga tuyingidde ebijaguzo byaffe. Tugenda kubaterawo programu eyali eriwo mukyagijjukira Susan Makula Nantaba Bujingo gyakola, egenda kudda. Tugenda gisaba okulula n'ebijaguzo byaffe. Tubadde tukola junction ku Monday saawa 4 paka 5, ne tukola junction ku Tuesday saawa 4 paka 5, njogera ku Soroti TV. Ne tukola church girl ku Wednesday saawa 4 paka 5. Ku Thursday tubadde tukubawo music. Naye ennaku zino waliwo ebintu bingi ebisoomooza obulamu. Twatuulanga management ne tugamba katubawe ekirabo tubakomezewo programu yammwe Health and Lifestyle. Programu ya Health and Lifestyle egenda kuddako ng'ennaku z'omwezi 4 November nga tujaguziza emyaka gyaffe emyaka 7 nga 3 November. Ku Lwokuna ng'ennaku z'omwezi 4 November ekiro ku ssaawa 4 paka 5 program Health and Lifestyle egenda kubanga ekomawo ku mpewo za Soroti Media. Mumanyi nno naku zino abantu babonaabana n'akantu akapya akatujjira bakayita clot. Omusaayi okubaako oyo gwetugira. Clot zitutidde abantu bangi. Susan Makula Bujingo agenda kubanga akutuusaako abakugu. Agenda kubanga akutuusaako abakugu ku nsonga nno bali abasembayo. Babenga batuwa amagezi. Butya bwe tuyinza okwekuuma endwadde ezimu ezeewalika ne zitatukwata. Era bawa amagezi oyo ayina endwadde bw'etyo akola atya okugivuunuka.
nolwekyo nemuno omutemyeko ku lwokunange naku z'omwezi 4 Novemba 2021 nga tutandise olunaku lwaffe olunasooka okutambuza omwaka ogw'omunaana nga Salt Media weeri. Programu ya Health and Lifestyle saawa 4 paka 5 ez'ekiro ng'omunyo okusatu gwakagwa egenda kubanga ekomawo ku mpewo. Susan Makula Bujingo nga kutuusaako abakugu. Ndowooza omwana wa mwoyo mumwesigeera byayogera bya munnyo. So nemuno omutemyeko kubanga tubaagala muli balamu nga be mutwagaliza obulamu. Nze bannange obwo obujulizi bondi buwa paka mu ggulu. Mwansabira obulamu bwange ne budda. Newankubadde nga Mukama yampa okuyitibwa okw'okubasabiranga. Waliyo ndowooza abansabira naye kuno okunsabira kwa lwatu. Mwansabira mu lwatu. Mwansabira abalokole n'abatali balokole. Katonda nanziriza obulamu. Nolwekyo eno tiimu gye bayita Makula ne Bujingo eteekwa okuweereza Mukama, eteekwa okuweereza gye muli. Nammwe musanyuke Katonda nga bw'ali omulamu. So mbeyanziza obudde bwe mumpadde, mbanjulidde bingi ebigenda mu maaso. Wiiki eno nsaba Katonda ayongeremu baraka. Nsaba Katonda ayongeremu omukisa. Yesembayo mu Okitoba. Oteekwa okugivaamu n'ekintu mu linnya lya Mukama Yesu. Ku Lwokutaano we namalira nga mbasuubiza okudda mbabuulire lwaki abantu beegaana emyaka. Ndowooza eriyo obwedda abalinda. Lwaki abantu beegaana emyaka? Ye baki abeegaana emyaka? Bakazi? Tokisiba ku bakazi bokka. Bawala. Waliwo emyaka ng'omuntu ajogera comfortable. Ne wabawo emyaka omuntu wayogerere ng'ananaagira. Kankomewo katuve mu kalango akatujjukiza Thanksgiving. Tubeekenyirize tusoma ate tugabane ne ku ideas ebirowoozo ebisobola otuyamba. Tova ku Salt, kankomewo tuve mu kalango. Soul Television, Femunyo. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Katonda alina kye yantumye okubagamba mukyetegekedde nga tumaliriza Independence Night eyagenza obulungi bwetyo. Eddoboozi lya Mukama liriŋŋamba tumuteekereteekere Thanksgiving. Zikubire Mukama engalo ez'amaanyi obanga oli mulamu era ng'omanyi nti waliwo lwa Mukama era ng'omanyi nti Mukama asaana kwebazibwa. Katonda akoze ebikulu bingi nga mwe mulina okuggulawo amasinzizo. Katonda akoze ebikulu bingi nga mwe muli okukkakanya infections za COVID-19. Katonda akoze ebikulu bingi nga mwe muli okukkakanya death rate eya COVID-19. Katonda akoze ebikulu bingi nga mwe muli okukkiriza ogende weenoonyeza emmere tokyalimu ababasabiriza. N'ekisinga mu byonna abantu bangi nga bafudde. Katonda akoze ebikulu akuwadde obulamu ne famire yo. Mukubire engalo ez'amaanyi mu linnya lya Yesu. Bayibuli yayogera mu kitabo kya Luka essula y'e17 okuva ku lunyiriro lw'e11 okutuuka ku lw'e19. Yesu bwe yali ayita mu kitundu ekyo abasajja abagenge 10 ne bajja gy'ali abaava eyo mu Samaliya. Bwe baamutuukako ne bamwegayirira nga baagala okulongooka, Bayibuli egamba n'abasaasira n'abagamba bagende beerage eri kabona. Naye bwe baali bagenda ne balongooka, ebigenge byabwe ne bibavaako. Ku bagenge 10 omu yekka yakomawo. Eyakomawo ne yeebaza. Yesu n'amugamba nti mwabadde 10 bali omwenda tibaawonye.
omugenge n'amugamba nti omwenda nabo bawonye naye bali bize bagenze mu bintu ebirala. Ono yakomawo okwebaza, Yesu n'amugamba nti genda owonere ddala, genda owonere ddala. Nolwekyo Uganda kigigwanidde okwebaza, tutegese Thanksgiving ng'ennaku z'omwezi 31 nga tumalako omwezi guno. Lugenda kubeera lwa Sande era lwe lufundikira ennaku za October. Nkwegayiridde nkubuulidde nga bukyali, teekateeka nga bw'onooba owulira ku mutima gwo, oba onoomuwandiikira ceeke, bangi baleka ceeke bukusi nnyingi, oba onoomuleetera kaashi, bangi baleka kaashi mungi. Simanyi gwe kyowulira omutima gwe kyegukulumiriza okuwaayo okwebaza Katonda. Egenda kubeera Thanksgiving kulebyo byonna Mukama byakoze. Kwolwo tujja kuwayo ebbaasi ey'enjawulo nga si ya kimu kya 10, nga si ya kiweebwayo, wabula nga ya kyakwebaliza Katonda ebikulu byakoze. Ffe ng'ababeera ku Canaan Land, ffe ng'ababeera ku Solot Media, tulina obujulizi obuteegaanika. N'abatasabira wamu naffe basobola okuga nti ekyo mmwe mwakisaba Mukama n'addamu, n'ekyo mmwe mwakisaba Mukama n'addamu, n'ekyo mmwe mwakisaba Mukama n'addamu. Nolwekyo obanga n'abatuli ebbali bamanye nga tulina obujulizi. Ate olwo ffe nange kennyini ngenda kutegeka ebbaasa yange ne mukyala wange Susan Makula ey'okwebaza. Mu mwezi gw'omukaaga olumbe lwali tutwala, bamugamba omusajja toddamu musemberera, ne masiki n'agijjako n'agamba oba kufa tufe naye sisobola butamusemberera. N'abawa n'amagezi n'abagamba nze ngenda mutabulira beetroot, ngenda mu hibiscus nga oxygen ali wansi, buli kimu nga kiri wansi. Mwandaba nga nva ku kituuti ne mukwata essaala ey'amaanyi. Obanga mumanyi nga mwasaba Katonda n'awulira, mujje twebaze Mukama abooluganda. Walalo mujje twebaze Katonda abooluganda. Thanksgiving yakubawo nga 31 lugenda kubeera lunaku lwa Sande. Nze ne Susan Makula tugenda kukwata ebbaasa yaffe yawamu tugireete. Onoleeta yo oba nange ndeete yange tugatte wamu. Tujja kuleeta ebbaasa tukanyiza, tugiweeyo tufukamire tugambe Mukama nti weebali. Twandibadde twavaawo dda, twandibadde twafa dda. Nolwekyo akiwulidde tegeeza omulala ali okumpi naawe ali ewala, waliwo agamba nti musumba nze sisobola kutwala Thanksgiving yange ku olwo oba mu wiiki eyo nenjitwalayo ku banka ku akawunti za House of Prayer. Osobola kubanga eriyo abaagala okwebaza naffe ng'ate tibasabira wano. Wandiika banka akawunti zino ziwandiike. Osobola okgenda mu Centenary Bank, osobola okgenda mu Centenary Bank ku akawunti ya House of Prayer gye tukuŋŋaanyizaako sente za Pentagon, n'oteekayo Thanksgiving Mukama nga bw'akuluŋŋamya. Lunaku lumu tujja kulaba nga waliwo Katonda gwawadde omukisa nga ataddeyo akawumbi. Kisoboka. Akawunti ya House of Prayer mu Centenary Bank eri namba 31 0 mukaaga 00 mukaaga emu. Akawunti ya House of Prayer mu Centenary Bank eri namba 31 0 mukaaga 00 mukaaga emu. Eri mu manya ga House of Prayer Ministries International, eri mu Centenary Bank. Bw'ogenda mu tabi lya Centenary Bank lyonna mu ggwanga oba ku sente mobile money wonna, sente zijja genda ku akawunti eyo. Naye tokipapira kati, kikole nga tusembedde mu nnaku ezo, okikole nga Mukama bw'anaayogera naawe. Osobola okugamba nti nze njagala genda mu Absa Bank, Absa Bank ku akawunti ya House of Prayer, era osobola okuteekayo Thanksgiving yo eyo gye tuteeka ebimu bye10 n'ebiweebwayo. Osobolera ddala. Akawunti yaffe eri namba mukaaga 00 mu Absa Bank, mukaaga 00 297 mukaaga 80 esembya yemu, mukaaga 00 297
680 esembya yemu eri mu manya ga House of Prime Ministers International eri mu Absa Bank. Naye osobola ogyetegekera, tuteekayo tithes, tuteekayo offerings, naye ku luno twagala tuteekeyo ne thanksgiving. Naye abasinga obungi tujja zireeta ku Kanani mu service eyo ey'enjawulo ng'ennaku z'omwezi 31. Bw'oba oyagala kuteekayo mu $, akawunti gye tulina eri mu Absa Bank nga ya $, Katonda asobola okuba akuwadde omukisa mu $. Olaba ozzeemu okukola n'ogamba Mukama, this is my thanksgiving in dollars. Account number 600 479 3410. Account number 600 479 3410. In US dollars, it is found in Absa Bank in the names of House of Prime Ministers International. N'ekirala kyenjagala okugattako maliriza ekirango kino, tumalako omwezi ku Sande ng'ennaku z'omwezi 31 ku Mande nga 1 Novemba tulyoke tuyingire ekisiibo eky'ennaku 14 eky'omwezi ogwa Novemba. Tutandika ekisiibo ky'ennaku 14 ng'ennaku z'omwezi 1 Novemba lulibeera lwa Mande. Aliwo agamba nti amiina. Ekirango ekyo kikulu nnyo, kyonna nga bwe nkyogedde kiteeke ku mutima. Teeka thanksgiving yo n'omulala mugambe. God bless Uganda. God bless you. Soul Television Femunyo. Eyo mukulikireyo ddala mu kalango kaffe ako, eno ewiki gye tukakuba esemba kubanga era thanksgiving ya ku Sunday. Abamu wamaze dda okuwulira kiki Mukama kyagamba kyogenda okubanga owaayo. So nze ne Susan Makuna naffe tuli mu final touches z'ebbaasa yaffe gye tugenda okuwaayo eri Mukama ku Sunday mu thanksgiving. Ndesemba agambye nti ku Lwokutaano oluwedde twayogera ku myaka nti bakyabeegaana emyaka. Waliwo abantu be bakisibako, bakisiba nnyo ku bakazi, naye n'abakazi tebatandikira eyo. Balina wabeera nga bagikubawo nga bwe giri. Kati ndi 16 abawala, kati ndi 17, egyo gibangwira tiini yonna eyo ebangwira. 19 omuwala ajogera yanguwa, 20 bajogera banguwa, 21 bajogera banguwa. Emyaka gitandika okusikatira. Wanji naawe mbuulira yaawo mwebuliremu awo gitandika kusikatira kwemeka. Kale kwa 24 baba bakyajogera, ne akatambi kwa 24 kamanyi n'okwerya ne gibeera wali ozanyeeko kasidi nga kadde nga n'ebigambo. Ogenda okulaba ng'omuwala birthday eri yali ya 24, neno nayo ya 24. Mwaka oguddako ngera awo ayinza okulya birthday za 24, birthday nga 3 oba 4 n'alyoka agenda ku ya 25. Naye baŋŋamba nti ate kati n'abaami mu kukweka emyaka bali wala. Baŋŋamba nti n'abaami mu kukweka emyaka nabo bali wala. Actually akabbinkano ok'okukweka emyaka kali between 25 to 40. Wanji akabbinkano ok'okukweka emyaka kali between 25 to 40. Awo abavubuka emyaka bagigaana, abakyala emyaka bagigaana. Naye nno gano ge mazima Solot Media ge kutuusaako. Oli mu programu emisingi. Programu emisingi tugijja mu Zabbuli ey'e11 olunyiriri lwa 3. Bayibuli egamba nti obanga emisingi girizikirizibwa, kiki omutuukirivu kyayinza okukola?
kiki kyabayita obutuukirivu kwe kukkiriza ebibi byo ne bikugibwako n'oweebwa obutuukirivu era omutuukirivu talimba omutuukirivu ne bw'aba afiirwa atambulira mu mazima. Now lwaki nzijayo olunyiri lwaffe olw'emisingi olutuleeta kubanga njagala kutegeeza nti omusingi toyina bw'ogukyusa gwe n'ossaawo ekintu ekirala. Twayogera ku Lwokutaano nga twogera ku nsigo Bayibuli nga bw'egyogerako mu Lubereberye 8:22 nti ensingo ekyaliwo okusiga n'okungula tebigenda kwawukana. Actually etuwa byonna era n'ekyeya n'ettoggo oba ddumbi tebigenda kwawukana era n'ekiro n'emisana biteekwa buteekwa kubaawo era n'obunnyogovu n'ebbugumu biteekwa buteekwa kubaawo. Ebbugumu eriba likuli bubi manya nti waliwo ate ekiseera empewo wejja okufuuyira oli obunnyogovu. Now nga bw'olaba seasons twagamba n'emyaka bwe gitambula nti waliwo season eno ey'obuto ekoma tugireegemu ekoma ku 2 naye n'abanaabeera b'omugaso batandikirawo nga mu 15 14 okubaako kye beekolera 14 15 16 17 olaba nga mina gwe musoma naye abakuba ebifaananyi ayina saluuni akola biki abooleza engoye akuba engatta eddagala newankubadde ng'oba okyali mutwalibwa era afugibwa amaka g'abazadde bo naye bw'oba olibeera wa nsonga oba watandika dda okutetenkanya. Actually abamu bakola ne babeera successful n'owulira nga alina sitole ey'oggula emmoloka ye ng'akyalina mu secondary nagenda emmoloka yange yasooka nagigula ku myaka 17 nagula poloti esooka ku myaka 18 olinaga nti ku myaka 2 nali maze okufuna ennyumba eyange nga nnyina n'emmoloka eyange nga nnyina n'abakozi ku myaka 2. Tulina ebirowoozo ebibi ebyatuyingizibwamu nti olina kumala kusoma n'otandika okukola. N'olwekyo abazadde ne baba baweebali ne baba tebaliiwo ne baba baweebali nga byonna babirina omuntu yandigenza okumala okusoma nga yatandikawo dda omulimo. Omuntu amala okusoma nga alina omulimo gwe byasomye bamunoonya bunoonya nga bwe nabagamba nti drive eyeetegekera oba wa boda eyeetegekera kizibu nnyo ogendewo omugagga n'akujjako ebisumuluzo ng'olinayo edduuka lye bateekamu mukyalawo oba ne confidence oba n'amaanyi mw'otambulira ku mirimu gy'abakama abo bw'oba oyinayo omulimo gwo. N'olwokubanga oba oyinayo omulimo gwo ensobi zibeera ntono ku mulimu gw'abalala kubanga oba omanyi kye bayita omulimu era nga bwe kibagwanira okuba nti abantu abalabirira abaana bammwe bazaalako mwe mwenna abayina abaana abalabirira abaana bannaabwe kyava mukuba kyava musotta kyava akola biki kubanga tamanyi bulumi bwa mwana. Njogera kuno nakuli birowoozeeko oyo gwakwasiza omwana mwenna ne musiibanga nga temuliiwo yali azaddeko
oyo atazalangako asobola okukwasisa omwana we okwashako nga byonna obigula naye nga yabirya kubanga talina experience eyo ey'omwana alumwa enjala. Now omuntu amaze okusoma ng'ayinayo emirimu bamunoonya bunoonya omuwa emirimu amaze okusoma nga takolanga kintu kyonna lwabeera atandika transit okuva mu nsi emu okuyingira mu nsi ey'abakozi era ne gy'anoonya emirimu bino bye bigambo bye bamugamba olina experience so nga ate teri ssomero lisomesa experience. Experience is a personal inventory. Gwe weenoonyeza gwe weetandikira n'onnyonnyola ebintu nga gwe birimu. Experience is a personal inventory and it's a practical lesson. It's not theory. Chobola mu courses nyingi ndebe kuba kubulira njiri nakwo kulimu okuli professional ddala. Omuntu ng'agenda n'asooka n'akola internship. Era be baana abasinga obungi bamulabe abali ku makubo ababulira enjiri nga bazuula calling yaabwe ate ne bagenda bayongera okubangulwa. Nagenda agibuulira paka lwayingira ne churches n'abulirako mbavubuka nawo waliwo max ezaawo. But emyaka 17, 18, 19, 20 waliwo ddala abantu abaali balina bye bakoze oba waliwo abantu kati abampulira nga gy'emyaka gyabwe nga balina bye bakoze. Gyendaga ndabayo gwempa buwika kadde ompa amatu. So oyo agenda okweza 25 agenda okweza 28 agenda okuweza 3 nga byayiseemu ye yeebaza Katonda. Abatalina budde bwakwegaana myaka gye kubanga emyaka abaagikozesezza bulungi. Emyaka myangu gya kwegaana olw'okubanga tegimatchinga na success. Kiwandiike oli mu program emisingi. Emyaka myangu nnyo okugyegaana kubanga tegimatchinga na success. Hatutegeregana. Omuntu wabulira awoza asalako 5 asalako emeka anti byalina byakoze tebifaanana myaka gye. Ate abakoze ebisinga ku myaka gyabwe simanyi nange geegi gye nkozesezza naye ngeri omuntu ng'olaba myaka 23 muli bapangisa be tiyazisikira muli 3 okudda waggulu mupangisa abamu we musiriwalira sinayo bigambo birungi mujja kunsonyiwa n'otandika omuga nti mwana wange nkugambye nja kusasula nkwata mpola toli mwana we si mwana wo rather si mwana wo n'akamu n'akatono toli mukulu. Ewaffe Masaka bagamba nti akeezimbira tekaba kato. Kato osobola kubanga oli ku nnyumba za gundi ow'emyaka 23, 25, 28 ng'oli 8 oba n'okusoba ng'oyagala omunnyonnyole nti mwana wange si mwana wo. Era mwebale nnyo abaddira abantu abalina ke beekoledde ne mubayita muzeeyi. Muzeeyi ajja muzeeyi alese agambe tukole betu muzeeyi agambe tukole betu muzeeyi kitiibwa. Muzeeyi si myaka. Muzeeyi kitiibwa. Era kikolererwa tebakigaba bugabi. Eri abaagala bayite ku kifuba
bwe tokiraba nti ndi muzeeyi wo sibakiraba bulabi bakolerera kikolerere. So gwalina emyaka emingi ng'opangisa ku nju z'omuntu alina emyaka emitono tomuyita mwana wo gwe muto ku ye. Teri mwavu gwe bayita muzeeyi. Olwaliro ngenda banyiiza ne kasana atandise n'ekintu ekibasanyusa kenkubuulire ne bw'oba olina emyaka 7 gw'okolera akuyita mwana we. Ngenda kulaba baana ku sayiti wangi ngenda kulaba baana ntwala musaala gw'abaana ntwala sente z'abaana abaana balinza obasasula. Are you offended? It is only the truth that will set you free. Si musango okusula ku nju z'omuntu gw'osinga emyaka era si musango okubanga gw'okolera akusinga emyaka naye musango si musango okuba ndi gw'okolera omusinga emyaka rather naye ate musango okuba nti era ne kaakati naawe toyinaayo b'okozesa. Here wateekwa okuba ewaakiri abalunda enkoko zo. Wateekwa okuba ewaakiri abali ku faamu. Wateekwa okubayo waakiri ne bw'oba oyina boda yo naawe beerayo n'abaana b'okozesa naawe beeko b'okolera. Naawe bakuyita omwana ng'ate ddala oli muntu mukulu naawe beeko b'oyita muzeeyi ate naawe beeko b'oyita abaana nga nabo bakuyita muzeeyi. So toli mukulu ng'oli ku nnyumba z'omwana era bw'ofuluma wadde onsinga emyaka obanga nkubanja renti tonneegayirira ng'ompita mwana wo neegayirira ng'ompita muzeeyi. Tutegereganye emisingi tegina kye gitatereeza. Kati bwe tuddayo ku lugalo lw'ab'e Masaka olugamba nti akeezimbira tekaba kato eri gye nakudda bwe boogera wangi kati kano kawulire nnyo akatanaba kuzimba konna ne bekaba kayina emyaka 10 kato. Akeezimbira tekaba kato akatanaba kuzimba ye opposite oba kalina 5 oba kalina 6 oba kalina 7 oba kalina 8 kakyali kato kubanga okuzimba kirowoozo kya bukulu nnyo kubanga sente z'oteeka mu musingi toyina bw'ozijjamu. Sente z'oteeka mu bulooka oba mu nzigi mu madirisa oba mu mabaati toyina bw'ozijjamu. Sente z'oteeka mu mategula toyina bw'ozijjamu. Okuzimba kiraga nti ebirowoozo ebyo bikulu. Akeezimbira tekaba kato. So abantu bangi abatalina budde bwakukaayanira myaka olw'ensonga bye bakoze ebimu bisuka ne ku myaka gyabwe. Abali successful ate tebaagala kubatoowaza. Gwe towulirangako omuntu akaayana naga nti owaayi tonfuula muwala tompita mwana muto nze ndi mukazi mukulu. Mumativu era n'akulaga abaana be n'akulaga n'abazzukulu naye ng'omulabanga omuwala omulabanga omuto kubanga yeekolerera era n'akuuma omubiri gwe emyaka gye togimuwa kubanga akolanga omuddu n'alyanga omwami. Akolanga omuddu n'alyanga omwami. Nolwekyo bw'obanga osobola okwetuusaako dayate ennungi era ng'obwongo oba bukolanga n'omubiri gwe ogukola tewali nsonga
ekukaddiya byakajanja. Actually abagaga tibakaddiwa, abagaga bakula bukuzi. Mukulu ayina emyaka 7 mukulu. Abakadde be batalina bye bakola. Taito y'abakadde yabatalina bye bategeka. Abasigadde bonna abategeka babayita muzeeyi okuva nga bayina emyaka 2 okutuuka ku myaka 10. Muzeeyi eyatomerwa emyaka nga benagamba nti emyaka gimanyi okutomera ne gijjanga omubbi. Oba oli awo nga 4 gakonye beddu, oba oli awo nga 5 gakonye beddu, oba oli awo nga 6 ekonye beddu, oba oli awo nga 7 ekonye beddu, gakutomera butomezi. Abo bayitwa omukadde wa wali. Wanji abo bayitwa omukadde wa wali. Tebabayita buyisi mukadde wa wali. Babatiisisa n'abaana ku kitundu. Kasita okulanga wali weegayaazagayaza obeera mukadde alya n'abaana. Mwana bamugamba sirika, bw'obanga oganye tujja kuyita mukadde gundi akulye. Tunakkiriziganya mu misingi nti ometeri mugaga go bagamba nti analya abantu. Oli ali mu kikomera kye yeekolerera ng'otiisa omwana wo ku mizigo kyo nti oli awo mu kikomera ajja kujja amulye. Mpozi nga mwogera ku mbwa z'omu kikomera nize zijja okujja zimulye. Wanji it's Monday nakuzomeza 25. Happy birthday to all of you that were born on this day. How old are you and what have you done? Tuli mu mulembe omuzibu ng'abantu baagala pate okusinga okulaga bye bakozeewo. Ne bagamba tobumu kubanira obulaga ntona kye wakoze bakuyiira mazzi. Wanji walabayo omusajja ayina hoteli oba ayina transport company oba alina companies ayina ebizimbe bye. Landlord wo balalabe nga bamuyiira amazzi. Obumu kubanira obulaga nti okula naye toyina kyokoze kukuyiira mazzi. Toyina kitiibwa tebakutya. Respect is earned. Ekitiibwa kikolererwa. Abatuli fenna. Ekitiibwa kikolererwa. Toyina kitiibwa akaba kuzindukirize bakuyiira amazzi. Bakuwa akabonero akalaga nti obwongo bwo gakyali mazzi buzi. Abakuyiira amazzi ku birthday baba bakuwa level. Kyenkomyeko olwaleero kambalekere programu ey'amawulire ga Salt TV omunyo ku 3 ne programu lindirira n'omwana omwabi Steven Rumu enyiri tunazisoma enkya keerako ku misingi onsookewo. God bless you. Soul Television.